naye si lwange njagala kusembuka. Kiki ekikusengula? Bayinza okuneekwasa mbu lwange nga mukalakaasa tokuwana bireke. Bannange temutawanya baana b'abantu. Muwala agenda mu katale. Olaba atambula n'abasa atabyenfiirayo. Agenda mu katale. Naye abantu bagenda mu loogi. Ogayi agenda mu loogi. Wamma abeera ati. Allah. Oyenze. Lwaki abaamagamaga? Naakuba essimu. Otuuseewa. Njagala mbuuze. Ndi mu 17. Oba oyingira loogi. N'osanga mukazi wo. Ku mulyango gw'emmanju ng'avaayo. Yesewo. Omubuuza kyati oba. Mugamba ne mugamba mama w'abaana. Oliwo oti. Oli musezi. N'oli musezi. Ne pulezidenti waffe atuvuga mu ggwanga Uganda naye musezi. Owaawa. Wale batekokawo. Bali babiri. Yawula kaani. Bonna basezi. Nako ow'ekisano w'ekalaani bonna boyogerako. Bonna basezi. Pulezidenti waaki. Bonna basezi. Era omusajja yenna n'omukazi. N'agamba tukole ebintu bino naye omusajja oyo tumugye mu byaffe. Nze naakaba mukkomera. Nze ngambe basezi. Omusezi yenna ku musuku. Wulira bino biddamu. Sitamidde ntegeera. Ebirimu pulezidenti. Ye nakoma mmanyiyo. Nakola jjooka emu kandiddemu wano atwala okusemba. Nakowe Makerere. Nako. Sikaba wa Uganda. Naye mutabika omusajja yajjanga yiriigwe mmanyi. Naye abalandu bamuzolera. Ng'ali oyo. Mukulembeze wa ggwanga. Agende butabika. Beera mulalu. Nze mulalu. Kino nkiddamu baganda bange. Nze ndi mulalu. Bona ndimusomesa abaana na babyako. Beera mulalu. Ali agende butabika. Pulezidenti. Owaki. Ow'eggwanga lino. Agende butabika. Abalandu bamuzolera. Omufaanana. Nyoko omuleete. Nedda. Gwaba mutambuza era gwaba mufaanana. Olabona sina mbiri mufaanana. Nze ndi mulalu. Kindako ogamba waawa. Ow'Ekenya. Mutambuze. Sokolege abanga alina poliyo. Nze nkoze byange nkugambye enkola bibye. Kabadde kalungi naye bajja kukuba ebigo. Nze n'abansoose. Agende butabika. Mutambuze. Olaba abaseka bebanyaga bayiza hano haliya. Yagira ku nsonga ng'ayagala kutereeza ddwaliro lyabwe. Ab'ebutabika. Babateekamu ebiteeko waliwo abawonye embalo we baakaleeta. Naye okumanya ng'eddalu lisigala ddalu. Ne bw'abaawo naasigala mulalu. Kweddalu. Njagala oleeta pulezidenti waffe ow'eggwanga lino. Ono w'Ejjamani. Nyoka ejjamani waawano. Leeta waawano azze kwogera ku kuyisa mukomera. Oba ebutabika. Abalalu beekalakaasa nga wawunya teri ddagala tebabafaako tebabasomesa babavaako. Ajja alimba nti byonna bikoleddwako. Bano balalu. Kweddalu. Embaleyo. Sokoleke. Embaleyo gyesika okuba makati nga wuziza enso. Kubanga eyina okuba ekyakacaka. Omuntu akakola ku gaadi bbala enziko bazitwalira bweru. Naye zange zengula nzeesiga. Kale ajja ng'omukulembeze w'eggwanga. Naye mulalu. Omanyi wabanga atambula mpolampola. Excuse me. Don't make too much noise. You better go there and then I want to talk to my people. Can you say when you're young?
abantu balina emize buli muntu alina kyakola kikyogamba n'ogamba nti nze nali weti mu myaka 17 myaka 15 akaaga abiri awo nakolanganga weti nze nabeera mu kyalo wabeera mu kyalo nakulira nakolanga omuze gumu wakulira kwa mukyalo waffe gwa bubbi sokole nabba ku kyalo fene nabbanga fene nga nze mulinya ne mulujja ne mmussa n'amanya ne muteeka wansi ne mulira bwe tewalina muze muze nga nkyasoma nga nina omuze guba n'obulabirwamu nkasaako weti nenja mu kibiina nengera omusomesa bayimiridde nenkassa wansi weti nenkenda nenaba buli kimu naye nange omwana twamulina muwala ki oyo mwana yali tica omwana yamutega akalabirwamu omwana lwakamutega n'akalabirwamu ne katikano n'akuba enulu waawe ekikanyi abantu balina emize buli muntu alina kyakola kikyogamba n'ogamba nti nze nali weti mu myaka 17 myaka 15 akaaga abiri awo nakolanganga weti nze nabeera mu kyalo wabeera mu kyalo nakulira nakolanga omuze gumu wakulira kwa mukyalo waffe gwa bubbi sokole nabba ku kyalo fene nabbanga fene nga nze mulinya ne mulujja ne mmussa n'amanya ne muteeka wansi ne mulira bwe tewalina muze muze nga nkyasoma nga nina omuze guba n'obulabirwamu nkasaako weti nenja mu kibiina nengera omusomesa bayimiridde nenkassa wansi weti nenkenda nenaba buli kimu naye nange omwana twamulina muwala ki oyo mwana yali tica omwana yamutega akalabirwamu omwana lwakamutega n'akalabirwamu ne katikano n'akuba enulu waawe ekikanyi Tisha, abudusawojje ono alina ebintu bimulya no wansi kangumulire ffe tuba tuli ewaka omuli ewaka twalina bannayiba waffe neyibawo twakubanga omupiira baguyitanga sembeesa okuba ne gudda nawe n'okuba ne gudda kaakati waliwo ajati wali eri masituula jukira bambala zino zijjalabibi ajati masituula yali alonda muceere alonda omuceere enamusamba omupiira buti omwana agenda akuba ennyanda ennyanda egenda mu sikaati yajati omupiira gukomaawo omwana agamba ngukire nguleke omwana twalina kabugu nga tumwesiga tumugamba kabugujeeyo kabugunga yalina omutima kabugu ajjawo omupiira alengera pusi sokoleke kabugu asse ajjayo omupiira akuba enduulu atya wayalala mutiibi waji pusi yababanaka yekuleka eno tubuulira amazima genda n'omukazi mulungi ne beefuna amusemanyi olina ensonyi era nga okwesemanyi lubaale yagaana ebintu abasajja beekoza batya njagala kuba sipeya alina wantu ye baba kambuze kasawo keerere mukulu wakoze fiti semanyi otekete akasawo keerere kati abasajja era weyambule omalogere nonabe omanye abakazi abasinga obungi bwabaana aba abaako paati gyana banoga kati ali ku paati eyo gendo nabe okiigo nze nina bwentudde ndi kufayagula teekako omaliro 100%. Shawa oyo mami yanaaba oyanaaba oyo mami nabadde anaaba n'omukazi ayingirayo atya apuluka olwabise waliwoki kyenyanja enkyalo akunika endoboozi yange yamugendo wagoba abaana ewaka ekyango by'abaana ewaka gwe olidde bannange kamabuliro kino kigende eri abalina abakazi nga bajja n'abaana nze mundaba bw'obanga oli musajja ebbanga lyonna ly'onoobeera n'omwana oyo muweje ku ssente mukwane na ssente abeere mukwano gwo kati zonaba musula mu singolo n'abaana yabawummula bammalako emirembe bannange ntuuka ebbanga neŋŋamba obamba tuge nkole ki ate omwana nga tomuzaala nga siwugo abaana abo batufunako emmuwa tolina kyoyinza kukola maama we nga waali otya okugjako nga wamukwanayo nga n'omuwaayo ku ssente jukira oli musinga olumu musinga wamuzaala ate olaba abakazi
abakazi abasinga obungi wabanga anobye anoba n'omwana we omwana bw'atakwagala buladi tosobola kubaako kyokola ku nyina nga takwagadde kati njagala ojje ndi mwana ndi wewaka wano ojja buzzi kubaako kyewekolera oyo omwana asobola okumakinga 9 lahira kati gw'oli taata tuli musingolu omwana sinze muzaala oyagala omwana aveewoko naye ng'omwana tavaawo kwegamba njagala omwana aveewo maama ye mubaze amabaati olina okubaako kyewekolera abo abaana sebo bali creative tavaawo obona nga tomuzaala Allahu Akbar kati omusanga azannya oli awo ozobeeko ky'omuza maama we inoso oli otya wafunye ku soda kinaaba tonnabafuna soda bano waliruddawa ekitugwe bw'ojja wano eno mpayo oyingira wingiri ennyumba n'oggalawo ne mukibira ebweru kati obadde oyagala nkola entya mpayo ki nkweyo sente akuweyo ebitaano atagala bitaano oyagala mmeka ndagala 10 lukumi ndagala ice cream abiri ebyenjagala ndagala ice cream ndagala bobogam ndagala kulukuruba ndagala saafi oyagala saafi olabina ebitaano njagala ogende ku dduuka otwayoko banno bagulire mwenna ewakanywanyi si wala nnyo gende wakanywanyi okole bobogamu ice cream ne butingotingo nenga siira njakubanga okomyewo kati anyiiga omwana akola intelligence awo tukira sikwa musaala omwana ngene bakanywanyi ngenda kugenda kale omwana ngende wani omwana endagewa gende wakanywanyi okole bobogamu ice cream mama abanazemba pusi ebitundo nolabe nayo kanjigombe kale itawo tewali buzibu itawo yangu wanawe yani bubi obadeti waliwo omusajja tofayo genda kwongera awo omusajja janyiiga ayakoza bamawondo omwana mabaati omwana alembedde ku nsonga kakati naye gasinamu sente amanye ngenda okukola olaba nesimu sako bugimoyi bukatuni kubaza muntu mabaati kati oneseka abanaseka oyagalazi tewali buzibu nakikuba wenze kuzaala jamunye takala bino bikatuni bikadde oyagala jimujamu akatolina kyakola onguma jukira emama wabuli wali wali obusuku bumutta yamujimuja ngamegalirayo namukibawo waliwo yambuza mwana akola gyabisimu bwonna omugazi gwoyendako nogenda noyendayo tosulanga ewuwe munnange tusinga obudde bwekito musanze omuntu awo sole yange nebakwatako musanze omuntu awo agambye ayamusingo era bwensula mberanzeka konza tewali buzibu mbozi yange ngamba wano paka muyenga nkumanyi tuli ku boda webaka ndadde wekibuli ntuke muyenga ejo ngeze mu supermarket nvuddeyo
byamagagga nokola mu shopping ng'omusajja obuvunanyizibwa okola otya kakati ndukayo wali eri akasoka kakubyemu nebasemuka ng'omukazi sebo teweebaka nnyo era wakomawo kozaani yamaze okuba nga tomanyi sawa ziri 9 kwa kiro simanyi ngenda kutambula ntya ntuuse nti eno wansi ku gundi ku capital park awo nga buli wempeta waliwo mbwa nga zabagagga ntambula mpola mpulira budde bwa kiro enkuba etonnya ndi mu kubonabona okw'amaanyi okw'enjawulo kaakati toyendanga ku mukazi nagamba muneesiza obwedda ndi kuggwe munnange mukujjawo kinenkuba ejjeetonya wattukira waliyo embasa abagagga n'embasa abaavu embwa y'omugagga n'ey'omwavu ziba mu bikomera naye ey'omwavu erya mukene terya bulungi teba na ddoboozi era motekanga nditayinza kutiisatiisa kati njagala otambula eggweyenze nimba ya mwavu terina eddoboozi enkuba etonnya tambula tukira enkuba etonnya eri mu kikomera nekuba tolimanyi oyitawo giyitana ya mwavu ekuwulira omunya oluso olutali lutuufu newe wakola eddoboozi likomaawo kati era nyangu yakunnyonnyola teriyombwa eza kukwatako kimanyi ntiembwa oba obadde nga yanneyiba eze ng'olina kyova okulya olina wofuusa okunya oluso olutali lutuufu tekukiriza genda etya kati njagala gye olina byowunya olina byova okulya mukiyitako budde bwakuba enkuba mbayawaba enkuba etonya erina wewunya olumirawo leka omanye waliwo atendeke ulira kati eyo yamwavu German Shepherd tebikola itawo olina byowunya juga German Shepherd eba netama kaliringa tama lyaki ngalinga tama lyaki lyenvubu itawo itawo lyamuwo olimudukaki ndimbwani bwekikomera itawo ebintu byonna bibeerawo naye nze bwagitya embwa yampunyako etya yitawo ekuwunyeko ate nembwa yalitendeke ogamba yawunya mumaaso erina bwe yawunya yagiyita wala yetegera kakati inakozolo olaba empologoma y'amaanyi naye omusoda kulaba edduka lwaki ojjukira pasita waliwo kyaki gye bakoze ntya pasita akoze kyaki bino bitwale nga nsonga nkulu teriyo kyaki yaddala era gye mujja mumaaso nayanga ntya katonda senga zonna kyaki zibadde ku mazima tewali baddewo pentakoni ya nnyoko kale awo kyekyali kimunyiiza andi ababanda bamususseeko tufanga sente tumuuza embalirire ekyete etandika ddi lwaki obuuza nti ya nnyoko kali eno kyaki yabadde muyenga yabadde muyenga ndayira katonda yantonda buli kyaki ng'okabadi munnange omanyi nammwe endiga temutegeera bulungi lwansonga olakola kyakiye endiga sikakikaba gwe nebasibbamuwulire true story akabadi kayiise kabadde katya tugira bapasita abo balina obubadi bwabwe pasita buli omu abaako ne mwakubira yesebo era bamubasabira abantu ne babasuula ne bakuwa training ne bagikola ssaawa 4 ezemisana buli lunaku mugenda okutuuka ku kyaki ku sande nga buli omu akabadi ekikola akimanyi naye kano baakakola naye bakekolera bakola akabadi munaani eryeyo muyenga ekyajere muyengaawo abakazi balina akajanja era woberanga ne mukazi wo nga yerogosa mukwano ndoota ebiroto egyentiisa ndoota emisota ndoota bikoze bitya ono yaloota musota era omukyala amala agenda mu kyaki agenda mu kyaki aba ne pasita wa mubuulirako ekyama omanyi bapasita bagezi gyojjira byakkubira pasita kati omukazi agenda mu kyaki kinange musoma nkubuulire
Amina. Musumba njagala okutegeeza ndoota ebirooto eby'entiisa. Ngenda bikwambula Yesu. Pasita ndoota omusota ogwa bbulaaka. Ogwa bbulaaka. Nga gungoba. Ng'olabidde ebizibu ebyo. Pasita nze simanyi nakumanya. Yesu w'amaanyi. Era pasita njagala onsabire simanyi musota ogwo wegenda gukola gwe gunjangulaba omusota ngulaba omusota ngulaba. Kale kati nga pasita anoonya alunda omusota ku kyalo. Bapasita baba bagezi. Ng'amanya mumanyi bamanya babinoomyo olina mu ssente olutayina. Kaakati ono kyeyakola ng'agenda ebuyigwe ng'anoonya omusota. Yagenda ebuyigwe n'anoonya alunda omusota. Oli n'agumuguza. Kaakati jjukira emisota egyo bwe mutuuka mu kifo nga kino nga mulimu abaana. Negule simanyi ssaawo ni simanyi bwala ya woololo. Kyateebamu endongo. Guuli ayegubadde si wateefu. Gunyiiga guli mu kaveera musibe. Musibe gunyiiga. Jjukira endiga zitudde ziwulira pasita akola ki kyabagamba. Akati ddiru bagiri mu basatu. Eyalako wali omusota ne pasita n'amuleesa. Amuleesa agamba temutte omusota mwange kukola bizinesi. Mpulira. Kaakati. Bino byaddala. Byaddala. Pasita agenda wooli alunda omusota. Ng'akwata miliyoni milioni 2. Ng'agwera asasula omusota gwa kupangisa kukangamu awo guyitemu kuggala ekiso. Jjukira pasita yali akubayo miliyoni asatu. Bonna badinda ku ono gwe bali bayigiza omusota. Nga ye yagambe nkuwambeka asatu kusansalira zonna kyoyagala nja kireeta. Genda maaso. Abasooka mutekameka. Asatu. Kaakati batandika okusaba. Pasita. Jjukira akudde ekibere kirimu omusota. Jjukira omusota. Omusota gwafuna entiisa guli mu kifo ekutamanyi. Tegussa bulungi. N'onaabuuza ngutadde ntya eno egwekya firimu. Mpulira. Naye nga babagambe temugutta. Bwe baguta. Basaba abasaba Mukama asaba olunaku olwaleero omusota gugenda tugusalirayo nga gye guli gugenda kujja Mukama guleete tugutta lwaleero gugenda. Jjukira guli mu kibeera gunyiiga. Eguwulira ebbugumu guwulira empewo. Nagugumanya nti waliwo n'okufa wanene. Omusota. Agamba gwe nkwatako omusi. Nyini gwo ng'agira ati bayiiya. Ng'aguta. Jjukira pasita abo balina obukodyo bubiri. Butya. Balina okuzanyira ku bwongo bw'abantu bakooya. Zinaliko bakakandi. Wano kubbiri. Stand up. Sit down. Raise up your hand. Sit down. Nakooya. Jibamu ng'okooya. Onyiga kati mubaamu abaakoowa. Jjukira mulimu puleesa. Kati naye babiri. Sijja tuba kwa puleesa. Ayina obubadi. Genda kwa puleesa. Musajja mukulu jangu. Mukama alina ky'adaga. Genda kukuwa ekirabo kino. Kwata. Genda otandika obulamu. Kitwale nti nkuwadde. Tokikwate. Ono yali mwavu. Pasita Zipre. Si bya kusaaga ndi bubi. Sina transport. Oswaza pasita. Amin. Tandika obulamu. Muyimuka. Kati jjukira waliwo wa puleesa. Kati. Yali ku stand up. Simanyi kwa. Stand up. Sit down. Raise up your hand. Jump. Stand up. Laba Mukama omulala. Santa Maria. Ya. Ogutaka. Santa. Ono omuzibu gwe gwali gwa bwenzi.